Aliko omuduumizi w'eggye ggwanga kati nga ye minisita w'ebyentambula n'emirimu Generali Edward Katumba Wamala alabudde bannabyabufuzi n'abantu ba bulijjo abatandise okuvaayo kutiisatiisa Abaganda okukikomya bunnambiro naddala ku nsonga ezikwatagana n'obukulembeze mu ggwanga lya Uganda. Generali Katumba Wamala asinzidde mu kabuga Keruka ya mu disitulikiti y'e Kalungu mu kuggulawo akatale akazimbiddwa gavumenti okusobola okujja abasuubuzi ababadde balejjesereza ebyamaguzi byabwe ku mabbali g'ekkubo mu kabuga kano akerukaya olwo basobole okudda mu katale ak'omulembe akazimbiddwa bulungi. Akatale kano katandika okuzimbibwa mu mwaka gwa 2010 nga kati gy'emyaka 11 nga kagenda maaso n'okuzimbibwa era nga okukamaliriza kawemmense obuwumbi bwa ssente obukunukkiriza obusatu nga bwe buwumbi bubiri n'obukadde 9 nga kazimbibwa ku biragiro by'omukulembeze w'eggwanga okusobola okuwa emirembe abasuubuzi n'okutumbula obuyonjo kw'ebyo bye bagenda maaso n'okuguza abayise. Geno Katumba Wamala abadde awamu ne minisita gavumenti ez'ebitundu la Fayiru Magezi baaniriziddwa eruka y'abakulembeze b'ekitundu kino. Iranga kyasookeddeko okukola olutuuse mu kifo awali akatale kano kwe kukaggulawo mu butongole ng'asala akagwa. Olumaliriza kino atandise okulambuzibwa n'okwetegereza embeera eri mu katale kano oba wamma ddala nga katuukana n'omutindo akamazeewo obuwumbi obubiri mu obukadde 9 kyokka nga kalina emidaala 64 n'amasa amasaanikire 24 kyokka nga mu kulambuzibwa akatale kano konna ng'ali wamu n'abakulembeze alabisenga mu mativu n'omulimu ogwagenze mu maaso n'okukolebwa. Kyokka ng'akubiriza abakulembeze wakati mu kulambula okulaba nga bakuuma omutindo gw'akatale kano kasigale nga kayonjo n'okuteekawo ekibangirize abantu mwe banaatuula ate bateekawo n'obuti mwe banaawummulira ng'oli bw'aba akooye omudaala asobola okuwummulira koko wabweru w'omudaala n'awulira kawo nga bw'alowooza ne gy'anajja ssente oboolyawo ez'okwewola okwongera mu bizinensi ye. Wano mukwogerako eri abakulembeze b'ekitundu kino Genero Katumba Wamala w'asinzidde n'alabula bannabyabufuzi abatandise okutiisatiisa Abaganda obutagezaako kwenyigira mu nsonga za bukulembeze nga baweereza mu gavumenti eriko eya NRM nga babatiisatiisa nti singa tebaasula obuvunaanyizibwa obubaweereddwa baakutandika okubaboola. Ekintu Genero Katumba Wamala kyavumiridde nnyo n'agamba kisaana kikomezebwe kubanga Omuganda okukola mu gavumenti talabawo obuzibu. Abakulembeze abapya tuwulira enjogera ebawubya era enjogera eyo zenjagala mugisuule emitala enjogera ebawubye bagamba nti Omuganda akola mu gavumenti mumusosole awumwerimbye awumuwaba kubanga bona ogamba okusosola Katumba kubanga nkola mu gavumenti kuba sawagira tuwagira ate nga nze ndi mu ministry ate nze kwejja okwagala kekyuma ekikola enguudo kakati ate omusosole awo oba weerimbye weekubye endobo. Omugenzi Kafero yagamba nti awo bakuwadde ekijiiko kutika lole ya mukyanga bakujeeko ekitiyo kubanga munnange yagalagaana mubala bye wano nga bakkirira muvumenti eri muki mu buyinza puroguraamu ezigenda mu maaso zaaki za NRM ye gavumenti eri muki mu buyinza bajeti yaki ya gavumenti eri mwana secretion bwe yajja buli omu yakola ki yafuna n'olwekyo eyo eŋŋombe eyo gye batandise
eyo mujiwala nejo jambamwala na kubanga fina tiba na Uganda kubanga yunali hachi yafi yes ejo jagade chiseo temuchu uliriza abacho ugera mbagambe nita umutu wabiyange kwanga fina tina kuweleza uliwoma weleze mungirie nenga tuweleza bantu bafune services kubanga umutu wabulito echa ya gala the services atele doctor services ndo sosorana yandi badakola ki yandi badazukua okumanya muzukuru wa Mugema Jino Katumba Amala ensonge ne muisiza bubi nnyo atuse n'okujjukiza bannabyabufuzi abenonyeza ebyabwe abatandise okugenda maaso nga batiisatiisa abaganda abaweereza mu gavumenti nti bakimanye nti ye ng'omusajja omuganda atakeerangako kumakya kukyusa mannya ge mu biwandiiko n'agakubira ebirayiro ng'abalala abepatika kumanya amaganda si kibi n'akatono omuganda yenna gy'ali okuweereza mu gavumenti nti kubanga dembe lye okukolera mu ggwanga lino n'abajjukiza nti eggwanga lino Uganda lyaba na Uganda bonna awatali kusosola kubanza okubeera nti ndi mu gavumenti nga ndi muganda tikinzija ku buganda bwange kijja kitya zobuganda obwange si bwakunoonya abamu amanya g'ekiganda bagafuna n'abidabiti yange si gabidabiti yange lya original Jabasisi. Nalecho, ensonga ezo bannange, tuleme okusosolagana, ebyo mu biteeko, nga bwe ngambye okulonda kwaggwa, kaakati eggwanga lirina kugenda mu ki? Mu maaso. The past is gone, the future is the best. Nga babaga nti, ne bw'otunula ku mubiri, buli kintu Katonda kyatonda ku mubiri, kitunudde mu maaso, kugenda mu maaso, ennyindo etunudde mu maaso, amaaso gatunudde mu maaso. Matuga uli za vigenda maso, mimi mwajiri maso, wakati vigenda maso. Wabula Jino Katumba Amala agambye nti kano ke kaseera bannayuganda okuva mu by'obufuzi bye babadde emabega wali bagende mu maaso n'okukola basobole okufuna ekigulira magala eddiba nga ky'ekiseera n'abatuuze b'omu disitulikiti y'e Kalungu okuteeka ebyobufuzi ku mabbali bakozesa omukisa ogw'akatale kano bawenje ssente. Kampeni zaabaddewo twavumaganye abamu twakubaganya embale abalane nakati ebirundu bakyajika naye eyo feezi yakoze ki yawedde eyo badde feezi kyawedde kyawedde eyayisemu yayisemu atayisemu tayakoze ki tayisemu kati tuleme kuta okwolwo olutaku olwo omuganda kati bwofiira osula ku malaalo nedda okuba okulonda kwawedde kampeni zaabaddewo zaawedde nga tugende tukole fenna tutunule kkola kwejja mu bwavu nga ggwe kunoonya kawugo ka waka omwana agenda atya ku ssomero wakati biri bye tubaddemu simanyo nuwa red nuwa bulu nuwa yero tojja kugenda kutunda muwogo ng'osooka kubuuza oliwalangi ki muwogo bwe n'omuleeta n'osooka kubuuza wayi oliwalangi ki muguze muwogo wange toyagala kiki sente n'olwekyo wena tuve mu bya logologo tolwokuba okulonda kwabaddewo gwe tewampakira biki tugende tukole tuve mu bisobola okwekubagiza n'okulowooza ebitaliyo tulowooze kukola buli omu asobole okukola ki okufunamu akati n'abagenda okukolera mu katale kano muzeeyi bulijjo ayogera kulembeka mugamba olugogo lwewunzikira sayidi emu leero kati lwewunzikiddewa lukaya akati gwerema okulembeka lwaki tolembeke lwaki tulinda gonja ave Kongo kubanga mukatale walinda bawo gonja buyitirivu naye lwaki tulinda oli ave Kongo ettaka eryaffe terikula mugonja lwaki olinda katungulu akave Kabale nga naawe osobola okulima ali akatungulu n'ojja okateeka wano ku mudaala tuveemu obunafu abantu ijja okukola akatale kagenda kubeera wano yes abanaafuna emidaala bajja kukolamu bajja kufuna sente bw'oba watafunye mudaala kiki ky'otunze mu katale omuguzizaki oyo ali ku mudaala mu katale ako nti owe Kampala bw'anaaba agenda alina okuyimirira wakole ki akigule
tubega hili fena tuinzo kutajia mkatale na hati fena tuzoro kufuna mchi mkatale kwetunda hecho ulina lababichibi betaga mkatale baga la mkoko kwezirunde baga la gonja kwe mnime baga la mwogo kwe mlete mwogo ngali fresh tole tabi utate utabi vigena mkatale wanga chenja tabajia mkula po lorecho kwenye katale kano katuyambi ye minisa government ye zebitundu la fayu majezi asinzi doano na ye unya bantu ye kalungu okuma jeno Museveni ya kaluru nga badda mkoronde vita tegere kika kukujia kwa wanosimanyi kade mbuza speaker ngambe mwamuwa kwa senta vili munaano kukukukuna kari abaka mwemwebali ade tuwa sima wanga kwa yungereza kubuli kwa senti ne yungere wakule ya president wataka mwana mumu tuja kubasa sila teto na chukoli lachi na yu mwurundu mwura oitawa gama tumaraga tikinga na unoku wataka na mwumaraga tikinga by the time you are going to dig a leader you must ask yourself exactly what are you doing for the development of your country sibi tu ya kusa politics abamba bitwala nga haa tuchuse uchuse ofude kumagezo geze kuwani. Those are very serious matters. Rafayu Majezi agidde abakulembeze b'ekitundu kino obuteetantala kwewa midaala mu katale kano era ng'ayagala okutuuka nga asatu mu lumu ng'abantu abatundira ku makubo bamaze okudda mu katale kajja kuba kamusuubuzi abeerawo buli lunaku ng'asuubula siko oyo ayagala kupangisa agenda akola ebibi bye ajja kuggyemu ssente at the end of the month. So chenva njagara ompe register. By the 20th of this month, I will have a register in the office of all the vendors who are supposed to be in this. So to weighing is anti musubuzi wa mkatale songa toli musubuzi wa hapo. Akatale kaja kusoka kugabirwa aba babade batumbira wali. Abo betwagara basoke bafune midara wali. I am going to go to the hospital. Administration ya mkwati kwa kukulisi mkwati kukulisi mkwati kwa kukulisi mkwati kwa kukulisi kasigalenga kari yao ungechi muli wanga tukwa zimide chigende lirua tunonya obuyonjo tuinonya embele nunji tunonya uriaze kukula mkwati kukena nga manyite mtu ya guzete mbade mutaka mfu. Minister Rafayu Majezi taganye kuteka kamwenyu mwenyu ku mimwa gya bakyala basabye abagenda okuddukanya akatale kano okufuba okukola buli ekisoboka okuteeka endabirwamu mu binaabiro ne muzika buyonjo abakyala basobole okuvangayo nga beebyudde beeterezezza emimwa n'ebisige balabikire obulungi bakasitoma ne bwaba nnyuka okugenda ewaka batuuke wammanga bashanana. Ya kusaba contractor abetu muwashroom z'abakyala atele mu ndabiru wamu ateba nabe batele mu kinabiru atele mu ebintu ebisikirizo muntu kujya mu katale kano si kibi okulaba kalipstick bwe baka telepe yasibya akola katado yoka yagala yetereze atuke kanga bantu bamanyita hawa omulembe ava mu katale kalunja ke akeruka ya o abakulembeze aba district eye Kalungu nga bakulembeddwamu Sentebe owa town council eye Rukaya omukulu Gerard Magera Senyondo abasinga obungi gwe bakazaako erya kikyamu bavuddeyo ne beebaza omukulembeze w'eggwanga olw'enkulaakulana eno gy'aleese mu kitundu kyokka nga ye Sentebe wa Rukaya town council Gerard Magera kikyamu atuuse n'okwebaza minisita Rafayu Majezi olw'ebiteeso ebiwoomerera ng'omubisi gw'enjuki byazaaleeta mu lukiiko lw'eggwanga olukulu ebikoledde nnyo ekibiina kya NRM. Minisita Magezi,
tukwagala nnyo olw'ebiteeso ebirungi erife bye waleeta ne biyitamu. Ono taganye kusesa babaddewo bw'atandise okusitula abo abaavuganyiza ku kkaada y'ekibiina kya NRM mu kulonda okwaggwa, ebintu ne bitatambula bulungi obululu bwabwe bwe bweveera mu zibokisi, nga bwamwanjulira minisita nti minisita talowooza Gen. Katumba Wamala nti omuyaga gwatwala ye yekka wabula ne banne gwaleka gugenze mu maaso n'okubayugumya. Era nga wano w'asinzidde n'asaba ssentebe omuggya wa Town Council ey'e Rukaya okukkiriza okukolagana naye awatali kusika muguwa. Yange naye tujja kukolagana kolaabo. Saagala abantu bakuubise, njagala onneekwate tutambuze Rukaya Town Council. Kubanga owa Gen. Oyinza obutatuukayo ayina emitendere gi, naye nze bwe ŋŋenda emitendere egimu bagijjawo ne ntuuka. N'olwekyo onneekwate bwabaabwe ensonga nkutwale ŋŋambe nti ono omwana yakulembera Rukaya, ssebo naye mukolere ku bizibu by'abantu b'e Rukaya. Abasuubuzi bano oluvannyuma lw'akatale kano okuggwa, emidaala egy'ekika kino egibadde ku kkubo ery'e Rukaya gya kugenda mu maaso n'okuggibwawo olubonna badde mu katale kano. Abasuubuzi ababasoose okulowoozebwako mwamugenda okubeera ababadde batundira ebyennyanja ku mabbali g'ekkubo ku luguudo luno okuviira ddala mu Luweero okutuuka e Rukaya, nga kw'otadde abatunda ebirime, olwo n'abalala baakugenda mu maaso n'okulowoozebwako singa gavumenti eneefuna ssente mu nteekateeka ey'okugaziya akatale kano. Ettaka okuzimbiddwa akatale kano lyaweebwayo minisita ow'ebyobulimi, obulunzi n'obuvubi Vincent Bamulangaki Ssempijja, era omubaka ow'akalungu East mu lukiiko lw'eggwanga olukulu. Bo abamu ku basuubuzi ababadde bakakalabiza egyabwe ku midaala egy'enjawulo egifaananako bwe giti essanyu babadde na lya mwoki wa gonja, nga bagamba nti bukya basekererwa n'enkuba okubatawaanya. Ebyo byonna bifuuse ekyalo kyange kino kituusa okusiima eri Pulezidenti Museveni olw'ekirabo kino kye basobodde okutuwa. Ekyamazima nti emirimu gibadde mitono mu Rukaya Town Council, tubaddewo n'akatale kamu n'ebirala ebigendererwako, naye nga akatale ke kabadde kasinga okubaamu abavubuka, emirimu egirala nga gyakwetikka ku byuma by'emmwanyi, ebyuma bitono nnyo era n'emirimu giba bitono ku byuma, naye akatale bakettanira. Era nkakasa nti mutwongeddeko ettoffaali ddene nnyo ku kitundu kyaffe okutuwa akatale akafaanana bwe kati, era abantu bajja kajjumbira mu bungi. Ojja kuyitawo wano ng'ekyamazima ng'omulimu kugenda bukwafu. Kusaba tweyanziza nnyo, tweyanzeege okututuusiza obubaka bwaffe obwa Pulezidenti, ate ne twebaza Pulezidenti okubanga atuukiriza ekisuubizo kyaffe era ne kituuka. Ssebo tweyanziza nnyo, tweyanzeege, era tusaba otutuusiza obubaka bwaffe ng'omutwebaliza ssebo gwamutuukako. Tuliddeko eyo abavubuka nga beesunga akatale, naye baba naffe abakadde naffe emirimu tetulina, naffe mutulowoozeeko naffe tukole ki? Twe nga tufunamu akagule amagala eddiba n'ebigambo ebyo bannaye twebaasa nnyo olw'okutula baffe ab'e Rukaya n'atuzimbira akatale kano. Bate tetulina akatale kali ku mulembe, tugenda kufuna abaana baffe bagenda kufuna emirimu n'abalala bonna bonna abantu abakulu n'abato onaonana bagenda kubanga bakolera mu mwebaza nnyo yebaleddala batusuubiza nti tugenda kukola mu katale, bagenda na kuzimbawo akalala kijja kuba kituyamba, naye kale kyendabyemu obuzibu kafuula ade bakolera ku makubo bangi nkalambudde wano wonna ndabye kafuula munani kajja tumala fenna nga bwetubadde twebaza nnyo gavumenti olw'okututuusako enkulaakulana eya wansi eno, omuntu wa wansi naffe tuganyiddwamu, kutuzimbira akatale akalungi bwe kati kagenda tuwa emirimu, tugenda kuleetamu ebyobusuubuzi byaffe okuva ebule n'ebweya, nga tubireeta wano ku katale kano
kabenga tufuna musente kuba katale kalungi kali kumutindo mulungi nyo kayonde nyo kitegeza buli muntu yena natambulanga agende Kampala obembala kwa tuli kwa yuwe ajokuwa kanyiwa mu Muzukuru wa Mugema Jeno Edward Katumba Amala omusese munna bugala ntaganye kwebaza mukulembeze wa gwanga generali Dr. Yoweri Kaguta Museveni olwente kateke zirubiriro okukulaakulanya eggwanga lino era wano nga atuuse n'okusaba Ssebyuma Kayimba akatubonga naawe wama omukulu ne minisita Rafael Magezi n'ayitako mu ddiiro. So the president directed for us to make construct a number of markets along the way, which included Muge, Katonga, Bridge, Kamengo, Kinoni, and Lukaya, Kano. Neka timuhabe Lukaya mwesu neko, kubanga buliwa ulalabu na kutunatanika. But Lukaya, you already have your market. So I want to congratulate you. Kaya, njaka la president, tumukuwele mungalo. Katumwebaza, mwana kote kamaka mkambi, kanike nagambi. Abantu wakaulili. Gatusima president, Olwensi ungeno. Zukuru wa Gabunga Nsubuga Robert wano Erukaya mu district ye Kalungu musaza ya Ssaabasajja Kabaka eri Eroddo.